Olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyaviiriddeko gavumenti okuddamu okuggala ebintu ebikungaanya abantu abangi, ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emmotoka wamu ne Ddigi z'empaka wano mu ggwanga ekya FMU kikakasizza okuggibwa kw'empaka za Africa eza Ddigi eza Motocross of African Nations. Empaka zibadde zirina kubaawo nga 6-8 omwezi ogujja ku Victoria Raceway Park Garuga, nga Uganda yasemba okuziteeka mu 2012 ye yaziwangula. Mu nteekateeka y'okuba nti eggwanga liggaddwa, naye tusuubira nti bwe tunaabira mu nnaku 4-2 gavumenti kyenna etuwadde kuba kati bino byonna tubyesigamya ngaffe abategesi b'omuzannyo ku nteekateeka za gavumenti, weneeba etadde eggwanga nga n'ekiyeego n'amayengo g'ekiyeego nga gukkakkanye, empaka zino tusuubira okubaako n'ennaku z'omwezi ezitunaategeeza eggwanga. Empaka za Africa eza Ddigi ezikyasembyeyo zaliwo mu 2019 mu Zimbabwe, nga Uganda yamala enfo kyakusatu emabega abategesi aba Zimbabwe wamu ne bachampiyoni aba South Africa. Uganda ekyalina essuubira okuteeka empaka z'omwaka guno singa embeera enadda mu nteeko omuggalo ku by'emizannyo ne guvaawo.